Mwena ganze Baganze Fred Moses General Secretary w'ekyalo kino kikanga bakino kyagwiro era kyatwewuniikiriza kuba kyagwiro wa pulapitire nabalendika chairman yankubira nga yena bamukubire okuba ku police olw'ensonga edigwire nti omutuuze waife omulala gwebeta Magada aba yavaawo okwayagira okwira ngayagana nga omukazi kiteeberezebwa nti omukazi yayita omu ku baana oba bombi owundi yena tali kuboneka kale poliisi bwe yabairewo bakoba mwene maka agezeeko okunoonya bwe yagira okunoonya yabona awali ettaka eryaka okutakulawo yagema ku kintu ekikyerera nga kiri mu kabokisi nga bakisimira mu itaka kijobula ati nga n'omu ku baana nga yafa ayi currently omwana owundi tukali kumuna waali kutola ku lweriyo kiina enyuma kyetuli kuteebereza nti oba oli awo ali omwo ayi kikaali kutakulibwa balinze ba technical practice abagemebwa ku nsonga edda okuziikula awalala ne poliisi bayiddemu emali babona eki oba kiri mu mwana owundi oba bbe. Omulungi ali kwa Media kyabe ekyokola kuba ngo tugobera kituzaamu amaani nasaba abayaka bakali ku subscribing to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze yazidi olusigira okutuuka wano wendi nvuyire waife busida mu bikado bambi tukaire kuncho pwi twaida mu district ya Idinda era nga ena amawulire agaliyo timalungi eriyo omukyala ateeberezebwa okuba nti yekaikaine ku baana be babiri bambi yabayita yasima ekino oba amagombe munumba mwidiro mwasula ayaziiko omu nga bakyagwire ku kyalo kyange olwaba yadde osaaga mana mwenda nafuna esimu okuva ku poliisi nga bankoba nti oli aba eri emirambo gye bayise mu kitundu kyo ekyebuwali ky'okulembera nakoba nti giriwa nankora girimanga mu kyalo ky'okulembera kyena ikasi zone n'abandi abo atituukayo nabaire nkaali kutuuka poliisi yankubira esimu atutuse ku siini n'olwekyo edda tubone tusobola atandika kutagulula bino ng'ozirawo nze zeena nafuna bodaboda naida wano bwe twatuuse wano mwene we yabaire aliwo gwebeeta Maganda Joseph Maganda Paulo twayingira mu nnumba poliisi yamukoba atakule mwene waaliko baati naali omulambo oba emirambo gyali kusuubira okubanga gyafiire era yatakula twabona omulambo gwasoose kungulu awo bakubaga ebifaananyi aba poliisi batandika okubira ku banayibo aye omulambo gw'okubiri tukali gubonaniisaawo eno we guli kufuna abantu kwemulugunya ati eri ekiina ekiri ennyumba era kisukwiza okubaana ekiri mu mulambo ogundi oba okuba mu nnumba mwene omwo wansi nga gwe yasookayo omwana nga wembakobye bino batukobera tubyagwire ku kyalo kya Naigas mu igomba ali ebudondo Naigas kiri mu muluka gwabuwa gyabaidiyo eruyo eno Idinda lulo era nga eriyo omukyala bamweta Musubika Rose atebeza okuba nga yakoze kino Musubika abere mukyala mufumbo nga yabayira omwami we Magada Paulo era bamaze ibanga nga balina abaana wabula kikobebwa nti bafuna mu kobotagemagana nga tutegeire ku nti mu maka gano waluyi wano wetuli owa Musubika wabaire mbu ibawe Magada po abaire amazire ba wiki ndala wiki ku ndala kitundu awo ngazawo ngaja mu bitundu ebyebuyukwe ebukunja era nga kitebezebwa kwa nti ebukunja yali afunye omukazi owundi so ifa tuli eno okuboneka nga tufuna iwire lino mu bulambulu kufubwalyo era nga tulikuja kubali tusaako wabula tuweze kuba kubira ki ekiriwo cameraman nendo abantu bange balageko nga woli kubona balona abataka abaidiga nabewuninkirire kuncho bawine kuncho kuida wano olokufuna amawulire nti eriyo yayita abaana babiri bambi yasima amagombe munumba mwidiro yabaziiko omwo wabula nga twakafuna kuko omwana mulala era nga embeera yoli kubona era nga amawulire gano abataka okugategeera mwene maka gano Magada Paulo mbu niyatuuse ano yabona embeera etali dabulido nga ali kubona mwenvuli okumuva ku mutwe okwekengera okwekanga yagira okulingako ku wansi mu idiro yabona oti takataka yatya
ate bakabanga oba bayita abaana kuba yabeere nga tali kubabona ate ngeeza bambi kitofu kyene kyene mukazi kyali kumukobera. So mboni yakubire polisi yaida wano. So tuli wano polisi yaidieko ku wano bambi yingirako ku munumba muno. Cameraman dano tubalage. Oh God. Isi masembere eno agaona amaka gendi kwogera ku aga mwami Paul Magada omukyala we Musubika Lozi waba iraba era nga kitegera ku polisi yide wana igulo mundu omwo bayingira munumba era bayagana amagombe nga galimu era nga bagiriza ko okuzikula ogamu ku magombe bayagana omulambo gw'omwana nga gulimu era oluvainuma polisi yagire n'omukyala Musubika ali ku polisi ye Budondo wabula omulambo gukali munumba muno bakali gutolamu era nga abapolisi batusubiza nti bali kujja kuyira kuncho bayongera okwekebedde kifo kino banone enkerezo oboli awo babone omwana owundi aliwa omwana owundi bambi aliwa kuba kiri kutebezebwa nti asobola okubanga yena yamuziika inuma eyo kuba aliwo magombe omukyala yandibanga oba yamuziika bambi inuma eno omukyala ono Musubika batukobere nti wantu wasoso okufumbirwako abeere yakatambula ku mali agawera asatungana era mbu yali ku bitundu ebyepalisa yona bamwidi yazala yoko omwana omulenzi ebyo byalema yaire Budondo maka gandi yazala woko omwana omuwala yona ofumbo bwa mulema then yaida Paulo Magada yena abeera zena yabaana nga babiri era yabeire. So tuli eno tuli kujja kubatuusa kubambi ebisinga wano kuba abakulembeza abekyalo tuli nabo wendogera tuli kulinda polisi okuva e Budondo ne mu bitundu ebyeidinda okwida okutandika kuba okujja amaiso n'okunona enkereza kikyene kyaliwo bayitibwa batya lwaki yabayita omulambo gwa mwana mulala gwonka gwe tuwainako tukwenda kutegeera omulambo gundi guli yaguziikawa tomana kuba bagemye omukyala Musubika Lozi ali ku polisi era gatuyidinga bali kumukunakuna n'ebindi byabakoberako ebinaabayamba okwida okuzuula obuuli awo omwana owundi bambi yajjawa. So embere tuweeri tuli eno era tudda kubakubeera ebisingawo.